ebimu ebyongeza omukwano maka. Gwe mukyala ali eyo ngenda bena nga nsomesa ebimu ebyongeza omukwano n'enkologana wakati wo ne muno. Biki byoyinza obeera ng'okola ye biki omukyala by'asanidde okubeera nabyo okubeera nga omwami takoowa kubeera nga amutunulako. Muganda wange mpitiwa Sema online nga ntunda ebizigo ebalance ng'osuga omukyala ali eyo nga olina olususu olwafuukuka wamu nammwe abandyagadde okubeera nga mwongeza ku sayizi ya kabina ne hips ebizigo webiri gwe mwanyinaze eyayonsaako amabeere gaffe ne gabeera nga gakulukuta oba ebbeere lyaffe ne libeera nga ligwa. Muganda wange ekizigo ne oil ky'osobba ng'okozesa naawe weekiri gwe oyagala okubeera ng'oyeruka obanga otanga azosu okubeera nga butangaavu naawe full package yoweeri sabuuni oil n'ekizigo. Mwana tuli mu musomo ogw'okwongeza obwagazi wakati w'omwami n'omukyala. Y'emigaso ki egiri mu butiiti? Ye omukyala ateekeddwa kwesetinga atya ng'agenda okubeera nga asinkana omwagalwa we? Kakati omukyala ali eyo osanidde okubeera n'akatiiti. Akatiiti kaneeno kakola kyamaanyi nnyo eri abafumbo oba eri abantu abaagalana. Omwami abaami abamu balina ensonyi okusaba ebintu ebyo eby'omu kisenge oba omwami baba n'ensonyi oba abamu baba batya okubeera ng'akugamba nti nno nagundi ekituufu yessama tubeere nga tukikwasaganya. Naye buli w'obeera ng'olina akatiiti omwami asobola okubeera ng'asobereza omukono gwe n'atandika okubeera ng'azannyira ku butiiti obwo. Gwe nga ggwe omukyala obutiiti buneeno bwongeza omukwano. Bukuteeka mu feeling omwami wabeera ng'amanyi obutiginya obulungi. Obutiiti buneeno bukuyambako okubeera nga omwami togugumuka. Togugumuka kiro. Ze zimu ku method abaami ze balina okubeera nga bayitamu okubeera nga asaba akaboozi eri mukyala we. Obutiiti buneeno bwongereza ddala beauty y'omukyala. Nti oba weeyambudde obutiiti buneeno buyina ebimu oba buyina obumogo bwe bukweka oba nfuna mukwano. Osobola okubeera ng'ekiwato kyo kikyamu naye bw'oyambala obutiiti buneeno ne buyambako okubeera ng'ekiwato kyo nga oba omwami waffe talaba nnyo kamoga ako. Obutiiti buneeno budikolaatinga ekiwato. N'obeera ng'oli mukyala ayina ekiwato. N'odde wali ng'ozziniramu taata w'abaana bo naye nga katiiti kaneeno we kakola katya? We kavaamu amaloboozi. Buli w'obeera nga weekyusa w'oti ng'obutiiti bwo baabukola bulungi buyina amaloboozi ge buvaamu buli w'oweekyusa w'oti nga muli mu bintu biri eri n'omwagalwawo. Oba nfuna muganda wange balangi nansonyi okubeera ng'ebintu sibijjaayo nga weebiri naye nfuba nnyo okubeera nga nsabika ebigambo byange nti omwana omuto n'omuntu omukulu n'oba ng'olina w'oli ng'owuliza ODN oba obadde mu takisi oba muwa nga teyesittaza nnyo. Tugenda banga tudda kaveera kaveera kayamba ki? Ye waaki muteekeddwa okubeera nga mulina akaveera? Wabawo abakyala abamu nga Katonda yabawa gali amazzi agapiisuka. Ne wabawo naffe abakola amakole agapiisuka. Ngamba gali agatapu. Buli omukyala obeera nga otegedde nti n'olina amazzi ago akapiisuka. Ekyandibadde ekirungi okubeera nga akaveera ako okaalawo obutatobya nnyo mu faliso. Sinaki bwe kiba nga kisobose. Asobola okukaala wansi ku ttayiro omwami n'abeera ng'akulira biri ebisanyukisa oba biri ebyalagirwa n'obeera nga munnange obuliri temubuyiiridde mazzi ago ate kutuuka okubeera nga mukola ki?